Gaza olaba ngaoyaka, ojja nnyo oduma, ne toyakira ku Scorpion Empire ne Kimenke. Oduma nnyo, ndaba oyaka. Obukonde bwakayiga butono. Natandika ebikonde 2 1, nakati nkyali boxer. Ndaba kati oli kaddoogo gwe Gaza, toduma, toyaka. Tulina ensonda za kabada, ozimanyi? Nnaku nga ziringa ensonda ya kabada. Toduma, toyaka. Gaza, toduma ku Scorpion ne ku Kimenke. Beera bibyo ng'oyagala okuwangaala oba toyagala kuwangaala, tulemereko. Kale tuwanule enamba kabina, ngenda kulaga nze bakuta Shekabibu. Ddamu kunsaba ku ssente zemutanteresezza byatwe ku ssente. Biki gwe obadde ki nange? Olowooza nsaba nsabe ku mannyoko. Wano we tugenda, atalina ggaali waakufa. Abaana bavuddeyo okubeera nga beegatta ku mukulu Kalifa Aganaga okubeera nga banyweza eggaali ye n'okwongera okulabula Fik Gaza nti ebyo by'ogenda okubaakuba abantu, nti ebyo by'ogenda otiisatiisa abantu, nti ebyo by'ogenda okolakola effujjo, eggaali n'abaana abaddala abalina nnaku ziringa ensonda za kabada. Bannange, tunuulidde omusajja, amazima ga Katonda, ne ntunulira ku nnako zange SMX, nenziramu nentunulira katambi, omusajja ng'alina nnako eringanga akammonde, actually ng'eringa natti esibe omupiira gwa greda. Kwegamba oyinza okugamba bafunye akantu ne bakabumbira ku ngalo ze nnako zi. Bannange, kati oyo omusajja kukuba kye bayita ebbaati, ndowooza eryo lye bayitirira ddala ebbaati. Omusajja kukuba kye bayita ebbaati. Eh, eh, eh. Tunuulidde ennaku z'omusajja, obummonde nga buzimbi, kitegeeza ebikonde abikubidde ebbanga n'ebbanga. So olutalo lwa Kalifa Aganaga wamu ne Fik Gaza lukyeyongera okubeera nga lutitimuka. Ekisinga okubeera nga kikwasa ennaku oba ekisinga okubeera nga kisesa kyekyokubeera nti ne Kalifa Aganaga wamu n'omukulu Fik Gaza baba bookinga bagenda bweru kubeera nga baperforminga ku shecha ku show y'emu. Kati simanyi kigenda kubeera eyo oba Kalifa Aganaga ebyo byonna byonna agenda bikola ng'amaze kukomawo mu ggwanga erya Uganda, asooke akiringe akiringe, then we banaagenda ne baperforminga ne bakomawo, oba engaali ye ng'agizuukusa. Naye kyonna kyekiri gwe kyolina okubeera ng'otegeera nti nera tebinnaba kubeera nga biggwa. Kankutereko oba obutambi nga bakunnyonnyola ku ggaali ya Kalifa Aganaga, onoowulira gye zinadda era okunywa. Kabawa yakulirwanga omulwanyi Kalifa Aganaga. Yakola bulungi mu biseera bya siriki n'anjenwa, yali y'amaanyi nnyo ng'ekukuba n'ekuwa lisiiti. Eggaali ya Kalifa Aganaga mu biseera bya siriki n'anjenwa, abaloza ku bukambwe bwayo mwabulozaako. Eggaali ya Jingo Sho esimula emmonde, abaaliwo ebiseera ebyo mwagirabako kye yakola. Waliwo ambuuzizza Kasolo Squad yeriwa eyekuba ne Born Music nagamba oluyimba toluta nga sinakugamba. Oluyimba balita Komanda janze yalukuwandiikira, ojjukira? Ndowooza kati gwe olutera ojjalaba gwegeza olute. Kijjeeyo gwe.